Nakugamba weegenderezanga nnyo, era kano nako mukawulirize bulungi. Weegenderezanga nnyo ebigambo by'okozesa mu nnaku 3 oba ewiiki nga tonnaba kuviira musajja oyo. Ebigambo ebyo ebisembayo bitokyalinga nnyo, bimu ku ebyo ebigambo ebituula ku mutwe gw'omusajja oba ku mutwe gw'omukazi oyo buli lwalowooza okudda. Ebyo ebikolwa by'okola mu nnaku ezo ezisemba ng'onatera okuva ew'omusajja. Then awalala w'oteekeddwa okwegenderezanga nnyo zezo ennaku ezisooka nga wakava ew'omusajja oba ew'omukazi oyo, ebigambo ebyo oba actions ezo. Abamu awo we baagalira okuprovinga. Awunzika agudde mu kirelationship ekitali nti oba akyetegekedde, nti oba akyagala, wabula ayagala kulaga musajja, musajja gwe yafunye nakukubyeko eggaali. Kyenkugamba, ezo ennaku ezisooka ezo zegendereze nnyo nga wakava ew'omusajja oba akava ew'omukazi, ne zino ezisemba nga tonnavaayo, kubanga mulimu okulangira nafunye akusinga, mbwa ggwe wali tomalaako. Ebikolwa ebyo ezo ezo ennaku ezo oba waliwo ayinza okukategeera, kubanga ze zimu ku ezo ezireetera nga ensi emaze okukuzinga ng'oyagala okudda, naye ng'ojjukira ebigambo ebyo bye wakozesa n'ebikolwa ebyo ebyaddirira awo. Kati mukwano gwange Mirembe kyali mu kukola zezo ennaku ze ezisoose nga yakava ew'omusajja, byebimu ku ebyo. Munnange, ensi eri bweti, ensi eri etya? Gwe saasira, mwaliko ab'omukwano, mwaliko abalungi, oli wa mukisa temunnazaala. Teweetaaga kumufuula mulabewo. Omuntu oyo talina kyafiirwa gy'oli, kyokka naawe tolina kyofiirwa gy'ali, wabula kisobola okuvaamu olumba olulisobola okukutta singa omusajja oyo aba tabuuliriddwa, oba singa gwe Nsambya, singa mukazi we aba tabuuliriddwa. Kyova olaba nti omu ayagala akusuulire ddala completely, ti akulabe ng'olya nakkasasiro, akulabe kakati nga ye mugagga, gw'oli mwavu, kubanga talina kyakola ki, temulina kibagatta kyaswalirira nti oba mwana yabagatta. Kati nga bw'ogoba musajja munno, olekamu agakuzza. Omuganda n'akugamba, musajja munno ggolu olirya likunkumuka. Eggolu olitegedde? Olirya likunkumuka. So olina okubeera omwegendereza. Era omuganda wemunaga akantanyi kaggwera okafumita, bagenda wakufumitirawo omwejjiramu. Ekijja omanyi kinyaga bitono, embiro tezinyaga byenda. Zonna ngero z'Abaganda, naye nzisimbuliza nzijja mu mboozi gye tuli mu kuzimba olwaleero. Tubeere beegendereza nnyo. Nze nyina kyennengera mweno relationship.